Siona jemusinzira okwe kumira ku PROJOURN Media TV tubebaza era tubagamba mwebali kusubscribinga mwebali kubera kumukutu nga n'olunaku olwaleero tukomyewo tubaweereze olunaku lulamba nga tubawa buligulire erigenda maaso mu ggwanga yonna gy'oli woba tonna subscribinga sooka osubscribinge onyige n'akakadde osobole okubanga weegatta ku community etasubwa mawulire gagenda maaso mu ggwanga. Yes, onako olwegulo ekiro update zenaka kuletera zeza family ya mwana mlenzi amanyiddwa nga Bobi Wine oba muyite President Robert Kyagulanyi Sekayi eranga esawa zino Bobi Wine alisaidi eri enamisindwa akyali mu mbeera yokuba nti akya campaigninga naye onako olwegulo amawulire agagudde mu ggwanga galaze nti omukulu Bobi Wine famire ye nga mulimu mutabani we amanyiddwa nga Kampala mulimu waliwo muwala we omuto omwalo yofena tumanyi Suubi nga famire eno yonna bambi basazeewo bo Bafulumye Egwanga bo basazeewo Bafulumye Egwanga bagende mu nsi z'ebweru basobole okubanga simanyi lwaki bafulumye kirabika agenda kyusa ku environment naye nga bo basazeewo Bafulumye Egwanga era ndowooza passport oziraba era obalane ku kisaawe ky'ennyonyi naye abakulu ab'enjawulo oba bayite babuloga ba NRM omuli Bebekulu. Bebekulu yavuddeyo n'agamba nti mpulira ennaku mpulira bubi nnyo eri mwana mulenzi anyiddwa nga Eddy Mutwe ne Nubian kubanga Nubian ne Eddy Mutwe nabo bayina abaana nagamba naye ani agenda okuuma abaana baabwe nga bataata baabwe bali makomera era Bebekulu n'agamba nti owaayi ebyenyinza obutabifaako naye Sefu Jane famire ya Bobi Wine ng'egenda ebweru so embeera bwetyo bwekyali mu ggwanga abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne boogera ku nsonga eyo bagamba lwaki Bobi Wine afulumiza famire ye yokka lwaki tayambyeko za banne nga bano Nubianiri ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Eddy Mutwe. Yes, fe ku PROJOURN tukuwa buli kigenda maaso mu ggwanga gwenye gamunyizi kadde akoleme kusubwa buli gulire lye tuba tukuleetedde kubanga mangi gakyajja likinga commentinga subscribinga.